Ebintu bitambula bwebityo. Atakubye tajja kulya. Tolakanga. Wano wabeeranga bwe buli kintu nga buli kintu kibeera nga kimala abazze. We are all happy to receiving you in this home. Ekyo bakyogera batya mu Luswayiri. Tata wa Charles. Maama naye nga waali basembere Charles waali awo. Okay? Si mu nyumba. Era mba ndoza nti oli mu nyumba. Toli mu nyumba. Ate naayingidde. Enkuba yakankubira wano. Tweyeye. Move to the left or the right. Boss. Mugenda agenda ku bossi. Yeah. Kari. So the rest of us, we shall be moving here. Esther, I would expect you to be there. Muzee, emere mwagisabi. Kakati tukole bwetuti. Chogamba otandise okuli eyo. Njagala kusaba. Njagala okwata kazindala ako. Tata. Tambula naku bulungi. Ogende ku musajja akufaana na side eri. Doddawa. Oludda lwewange. Eneno. Eyo. Oyenti. Oyo. Wano. Atabafaana na kuwa kazindalo. Kusabira mmere. Good. Zikiriza era kibu. Katusabire mmere. Ebyokunywa tumaze okunywa. Mukama tukwebaza. Olumye tugenda okulya. Era tusaba. Mukama ojiteeka omukono gwo ogiwe omukisa. Tugirye. Tufune amaanyi tutambule bulungi mu lyo lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Masime na bipapa. Tumukubireke nga okusabira emmere sikyangu. Omuntu akolanga ekintu akyegendereza okusiimanga mukubire muzeeyo olebera ndengalo z'amaanyi. Ate onzijukiza faaza. Yes. Senga alibitawa where is senga. Faaza oyo. Onzijukiza faaza. Yafulumya oluyimba nga agamba abaana abange nabawa Yesu ni afu. Era sibyogeddeko. Kakati. Eta. Senga alibitawa. Kasita otuyimbula. Good. Kuba music as the things work upon. Bona bagenze wali nkubulira ekirala ekyokukola nga batsirawo n'engubo n'ensimbi. Osobola okutola ewali sidi yo ojja otuyimbiremu. Ladies and gentlemen, the food is now available. Wemoyo akyaliwo? Kakati, wanyuze. Si tata yeka, wade mama wali, koje wali, kama kila kitu, wakuja hapo mbele hapo. Aha. Wakuma chila chitu wa chila mundu. Ah, chila chitu yote kuche. Mwabitante kumi ya kutereka. Sebo. Wani. Ayambe. Ama kula kubiyo kumba uwebali. Every
everything is there for you. Let's go slowly, slowly. Wabiyoda. Wabiyoda. Baba. Okay, you sabando ba karikumu ndumu tuereta. Era small, small group. Nasema balume lendi. Good. Taka nyumirwe ni babandi muti Thank you.
And then you said to me, I was a woman you dreamed.